Okay. Muhammad Wamala agamba government to roll out use of injectable pre-exposure prophylaxis in January next year. Jakubango Liraba, first deputy premier, also Minister of East African Community Affairs, Rebecca Kadaga disagreed with the Ghanaians with mixed feelings against fundraising for Kyabazinga's wedding. Bana tuongera bajukisa mugene mugule table, mugule cards, tugenda kubeera ekorolo ngena kuzozimeka. Ini kati olwaki abantu bakigana. Ono yikyakali gwotugamba. Abaveeko naawe. Kyabazinga tebamusondera kubanga mwavu. Abaveeko. Kyabazinga ne kabaka wano bakiyita kinyegenyege. Bamusondera kubanga people want to be part of it. Abagagga bakwagalana bande bakola embaga zaabwe ne babayita buyisi. Ninabo babeera ne meeting. Omuntu awuliranga mwana wa gundi awafumbirwa nga ya contributing kati eri abakirwanyisa balwadde kabi kyakali mu nsonga eno banna kabi kyakakirimu amazima genyini abantu baparticipate nga sirwa kubanga Kyabazinga yeetaaga ssente nelwakuba baagala nabo ensi erabike nti bagulimu waliwo banka yagaana okusonda abantu bagamba togwana teekayo kyoteekayo sineza ezokusonda siza bwavu neza kuwulira nti buli muntu yeetabye actually eza Buganda bagulamu mmotoka mpya Lexus nakati ekyali kuziberekera Ssaabasajja bati embaga ya myaka sijajjo mbaga emmotoka yali mpya tukutuku ne bagenda ku factory ne bajjayo ne bagamba nti Buganda yigulidde kabaka waabwe nenge emmere weeri ne government kuno omukolo gwekolera n'obwa Kyabazinga buno bugumaliriza therefore it's no big deal si kyabwavu tebamuvumye bwavu abantu bagala I want to be part of embaga ya mwenemu ekyasumbu okimanyi embaga ya mwenemu ekirwa Lumumba kubanga yategese omukolo atukubuzizaako nnyo omukyala Justin Kasi omanya abakazi Museveni agenda n'atukola ekizibu yalonda abakazi abo nga bangi mu bifo beerwanyisa nkyogera nkiddamu naye wayo mukatole Lumumba mwabba mubbe mulwanyi Kasule Lumumba oyo Kasule Lumumba kati kankule Kasule Lumumba yali sekuitale jeno mulamba n'awangula ebisanja ebyo ebya Museveni ebikyasinza okuba ebizibu bakuba Lumumba okumujja ku secretariat yabo wali omukwano gwange Lumumba ali supposed kuba vice president nze wali omukwano gwange bakuba okujja kuba yali agenda kuba vice president bayogera Lumumba ebigambo wa Museveni katolaba namyalo bogerera namyalo temugenda kusobola namyalo kwafena tusitanze ne namyalo abanyiganyigedda tulina namyalo tuli jamba gwe mukyatala ku secretariat yammwe nze nafuna accident oyo mukazi namanja nangamba nemukwera ngamba atogamba oyo mukazi namayanja muwe ekitiibwa kye mama namayanja excuse me nenda kubira bivuddeko ebya movement acha bivako totama nawe tonyumiza nawe nangamba ngenda kubira ani ngenda kubira ate kyetukayanya abalala ati kyekinuma lati tondogeta gwagenda kunjogerera abantu beerwana wano sankubuge nange gwe lwaki mwavuge motoka z'okumukumu Suzani Makwa nasindika bujingo nasindika nawe nosindika bamutebi ne banonya we nali wonna nafunya accident because ndi mukozi wa Sorot nenga wafu akatandika okutukolera ate nga nakatandika bate baga na bala kumanyi betulaba beba nalwana mu NRM kati kankubire SPD enwala je nalwana mu Museveni n'abantu ababe bali bamwegana nga wunya nga NRM yavunda nga NRM yakulukota nga no mwana wa minister tasagama nti kwa Museveni wano kwamba olugerwa lwa yero ngobera kala bobero zizo musango era mabara banga bambula nze nateeka we kifaananyi nti omuntu ayamba olugerwa yero n'atambula mu kibuga Kampala omanyi ekyo bakiyita gwaleeta onewerera tokkirizibwa nze bankuwa ne bansala nze nkuza sina nkovu zino enkovu zenna za Museveni recently zino bansala bannumba ne bansala maaso ku maaso nanga mulina okudda ewaffe olina okudda bakulwana nawe nembagamba nze bwe mukubamula kate mumanyi gwe balwana bamuyita bw'oba oyinjagala nnyo omuze njigyako omutwe omukwayo kakati nze tunulya abo abantu ababeegananga ne Museveni wali asa kwogera nti wa NRM era kyankuba ebipande mu Kampala bitimbe mu ggwanga lyonna mbu I stand with President Museveni nga n'ababaka be bennyini beeganye okwekuba naye ekifaananyi nga n'ababaka ba minisita oŋŋaanye okwogera kuganya beekubanga tuwummudde mu katono tuwummule ewawa tuwumma